Bobi Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform agamba nti abasajja bano kye baagala okukola eky'okugamba nti ababaka ba paalamenti babeere nga be balonda omukulembeze w'eggwanga baagala okulaba nti batusibako omutabani wa President Museveni omutamiivu. Bobi Wine agamba nti President Museveni ayagala kutusibako omutabani we omutamiivu atasobola na kufuga ggwanga lyaffe. The Buzz UG tukugamba subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Esawa zino ekiriwo kati esawa zino ekiriwo amawulire agatambula mu ggwanga erya Uganda galaga nti esawa zino constitution baagala kuddamu bagikwateko. Bagala kujikwatako, bagala kulaba nti bayisa scheme, bagala kulaba nti bakyusa engeri akaloje kabadde katambula mu ggwanga erya Uganda nga tugeza kulaba nti tulonda omukulembeze w'eggwanga. Abantu babulijjo, bannayuganda babulijjo be babadde basalawo omukulembeze, be babadde bakuba akalulu ne basalawo omukulembeze gwe baagala era constitution yaffe bwetyo bw'ekirambika nti bannayuganda balina okwenyigira mu kalulu okulaba nti balonda omukulembeze waabwe. Wabula esawa zino ekiriwo. Ekiriwo bagala kulaba nti bayisa eteeka eriyokulaba nti ababaka ba paalamenti babeere nga be balonda omukulembeze w'eggwanga. So abantu babulijjo mmwe mulina okulaba nti mulonda ababaka ba paalamenti, then ababaka ba paalamenti bo balabe nti balonda omukulembeze w'eggwanga. Wabula Bobi Wine bino byonna oluvannyuma lw'okubiwulira avudde n'agamba nti esawa zino ekiriwo President Museveni ayagala okulaba nti atusibako mutabani we. Olesyo nga Bobi Wine agamba nti mukana akalulu akawedde President Museveni Bobi Wine agamba nti yamukubye bubi nnyo era agamba nti bannayuganda tebaamuwadde akalulu tebaamulonda. So agamba nti akirabira ddala nti singa avaako n'aleetawo mutabani we. Bobi Wine agamba nti mutabani wa President Museveni Muhoozi Kainerugaba tasobola na kufuna 5% mukalulu k'abantu ababulijjo mukalulu kabonna ak'okulaba nti tulonda omukulembeze w'eggwanga. Bobi Wine agamba nti singa Muhoozi yesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga tasobola na kufuna 5%. Era yensonga lwaki President Museveni bagala kulaba nti constitution bagitigatiga baleteo scheme egamba nti ababaka ba paalamenti be balina okulonda omukulembeze w'eggwanga. Kati abo bakimanyi nti of course NRM be balina the majority. So bogamba nti ababaka ba paalamenti be baba basalawo be baba balonda omukulembeze w'eggwanga NRM oba tosobola kugiwangula. Wa NRM aba agenda kuyita oleso nganti ababaka abasinga mu parliament ba NRM. So yesonga lwaki nabamu ku bamemba ba opposition bavude ne bagamba nti lineteka tebayinza kulikiriza okulaba nti liisibwa oleso nganti kiba kigenda kunyigiriza opposition. So Bobi Wine avude nagamba nti President Museveni okola kino ayagala okulaba nti mutabani we afuga nga teri amuvuganya. So embeera yo bwetyo bwekyali naye Bobi Wine agamba nti bana Uganda temwina kubusabusa, temwina kukiyisa mu maaso. Bobi Wine agamba nti mujjukira bulungi mabega kwawo egi limiti kujijawo era byatandika ng'ebyokusaaga n'okujjawo ebisanja byonna byatandika ng'ebyokusaaga. Bannayuganda ne balowooza nti just byakusaaga naye era abasajja constitution ne bagikwatako. Tuba tuli awo tuwulira ebya bailu nti bagenda kulaba nti bajjawo bailu ku bantu abalina emisango gya madda oba ejana gomola. So byonna bivaawo mu bintu ebyokusaagasaaga, bannayuganda babitwala ng'ebyokusaaga. Oye Bobi Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform.